Musumba Dennis Matovu Kisaache ffenna gwe tumanyi nti mugenzi mu kaseera kano yawumuziddwa mu nnyumba ye ey'olubeerera era nga bingi ebyabaddeyo ngenda kuba mbikutuusaako mu maaso awo wabula nate nziza okuba nga nkulaga ku vidiyo eno olabe Musumba Buyungo bambi ng'amusabira omulundi gwe ogwokusatu obulwadde buno obwali bugenda omutwala era nga buli omu yali akimanyi buno bwo bumutwala wabula bwe yadde engulu najja okwebaza Mukama era ne Musumba Buyungo nabanga amusabira Katonda amuyambe wabula ekyembi nate ekirimu nti obulwadde buno ate we bwazze ku mulundi ogwokuna ate munange tebwamulekedde bulamu tusaba Katonda muwumuze mirembe n'omwoyo gwe agulamuze kisa. Guno ndowooza gulinga omulundi gwa kusatu ku bulamu bw'omusajja ono nga bwe baakubanga essimu ne bamala bagamba nti agenze mu ggulu nga tosobola kuwakana ne buli muntu alina pulogulaamu ye Mukama gye yamuteekerateekera. Ntera nnyo oluusi okumuwa abantu abamu abalwadde abeeyita abalwadde nga bamanyi nti be basingayo obulwadde nembawe yali abasinzeeko okuba kansolinga obbazzaamu amaanyi. Yalwala ekyo si kyadda omukyala we yalwalira naye awo we yali nga omulwadde naye nga nze nga muzaddewo ow'omwoyo famire ey'omubiri yagamba nti ayina bakitaabe n'abasumba be naffe ne tukkiriza nti kyekyo naye naffe twali twamusitula ne tumukwasa Mukama. Naye azze kwebaza era Mukama. Tumusabire yeeyongere okunywera ewa Mukama. Ate n'okukola Katonda buli wabanga ayagala okutwala n'atakutwala obeerako by'otannakola. Bw'okomawo obikole. Ono nze si wemba mubuulirira ng'omwana siina bigambo bingi gy'ali mugambo omumanyi eyakuyita omanyi ne gye bwakuleseewo najjukirayo katono n'alyoka atereera mu layini. Kati neebaza Mukama lwakuba nsaliddwa mukyala we ataliiwo tasobodde kutuuka n'abaana naye tumwebaza olw'okujjanjaba tumwebaza olw'okujjanjaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu asaliddwa nnyo taliiwo naye tumusabire omukisa gwa Katonda. Tukwebaza Mukama kulekisa
tajja kuwaayo imanange tompaayo tompaayo mukama tompaayo eri abalabe bange tompaayo mukama tompaayo eri abalabe bange ndi tompaayo Yesu wange tompaayo eri abalabe Usize ndi tompaayo Yesu wange tompaayo eri abalabe Kambe ndi tompaayo Yesu wange tompaayo eri abalabe ayiye yingira omutima oguguddwa mukama Yesu obeddwa iva wange yingira omutima muyingize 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 Yesu obe driver sinza yingira omutima ogukunoonya mukama munnange nsobeddwa iva wange yingira omutima ogukuddwa mukama Yesu obe driver sinza obeddwa iva wange obe driver nsobeddwa iva wange kabandesa wanki obeddwa iva wange obe driver mukama obeddwa iva wange emonyale nyinki obeddwa iva wange obe driver sinza obeddwa iva wange omuyaga omungi obeddwa iva wange obe driver Yesu obeddwa iva wange obe driver mukama obeddwa iva wange ate obeddwa iva wange tukuwa ekitiibwa omusumba omulungi yogerako ebigambo ebimugulumiza ye katonda atukulembera ye katonda atuwanirira ng'emaanyi gaffe obuwanguzi bw'omutuukirivu yenna buva eri mukama mukubire engalo ez'amaanyi tompaayo tompaayo mukama tompaayo eri abalabe bange senderererere tajja kuwaayo imanange tompaayo tompaayo mukama tompaayo eri abalabe bange kambe ndi tompaayo Yesu wange tompaayo usize ndi tompaayo Yesu wange tompaayo kambe ndi tompaayo Yesu wange tompaayo ayiye yingira waliwo abaloga bekyaffe kyanga baloga sibaloga tonnasizza emikono gyabwe sibaloga tonyambire mukama sibaloga toyambire bulamu bwange bekyaffe kyanga bageya sibaloga tosolesa balabe bange kirime kirime obalandanisi waliwo abaloga bekyaffe kyanga baloga sibaloga tonnasizza emikono gyabwe akutaasa bulabe bwamwe kirime waliwo basoba bekyaffe kyanga baseka sibaloga tonnasizza balabe bange waliwo abageya bekyaffe kyanga bageya obaloga tasobolodde obulamu bwange kirime waliwo abageya bekyaffe kyanga bageya obaloga tataasizza obulamu bwange basinga oli wano eggulu lyakugamba dda ekiri ku bulamu bwo weetaagayo omuntu ayimirire naawe mukama n'amukulaga naye olimu ebyekwaso oyo taliiko mafuta kankubuulire olunaku lumu naliko ekintu nga pasita Buyunga akisabidde nga kinnemeddeko naye nga neekwasa era nga ggwe nga neekwasa ne ŋŋamba kirabika bwe kiba kiganye pasita Buyungo nina kusinkagana pasita Tom nali neebasa ekiro nendoota ekirooto nga nkoze enteekateeka yonna yagenda wa pasita Tom kali nga ndaba abaweereza b'empeereza nabo levo tuli kwemu atusumba y'omu ekkanisa y'emu ate ndaba ali waggulu bwe kiba kiremeddewo neetaaga pasita Tom neneekwasa
naye ne bukya ku makya ekiro ne ndoota ekirooto nga pasita Buyunga nsinkaganye nkutte ensawo yange ntambula n'aŋŋamba olagawa ne mugamba ngenda wa musumba Tomu n'aŋŋamba ogenda kukola ki Dennis service teriyo ku kyaki ne mugamba Mukama yaŋŋambye ne neekwasa Mukama mu kirooto kale musumba n'aŋŋamba mu kirooto Dennis genda osinkagane mukwano gwo David museyalinge ku lunyiriri luno nankwasa olunyiriri bw'ati bwe nava mu kirooto ne ntandika okwegayira obulamu bwange ne ngamba Mukama nsaasira ne nteerawo akabonero era ne neekwasa Mukama nteerewo akabonero ne mugamba njagala bwe nkuba essimu ya David njagala ŋŋambe nti olwaleero alina okujja ku kyaki David bwe namukubira essimu ku makya yaŋŋamba ndi mu kutambula ŋŋenda ku kyaki ne nzijjako essimu ne nzijja wano ne tutuula ne David ne tuseyalinga ekigambo David n'ansabira nagenda okutuuka ekiro okwebaka pasita Buyongo najja nga ndeetedde enkofiira andeetedde engoye yali suuti nga ya white n'aŋŋamba jjamu ebigoye ebyo yambala ebintu bino nenyambala nantikkira engule n'ensala yavaawa yava mu David abamu olemeddwa okusumululwa ng'omuweereza wa Mukama lwaki olina ebyekwaso ebiguredinga abaweereza ba Mukama ebipima amafuta ojja kulwawo mwoyo gw'ebyekwaso agambye mwaludde okwetooloolera mu kifo ekimu oyina we weetooloolera lwa nsonga oyina bye weekwasa